akayimba kapya bulungi nnyo era nga bwali mwana muto myaka 18 twakoze naye akayimba n'olwekyo mumuwagire nnyo mumuwagire okoofu yaledi namishana yaledi obulungi bwekimuliti bwanimba nekyo kyoli munda nanoonya kukayanira emuswama gwe ng'okanyaka kati nakkiriza ati kwatako kana kayimba kaddako bakayita jackpot kabo bonna ng'omanyi mbulamu oli jackpot ya ddala kabaweereza abakyala abalungi abanyumye nze nakulaba mpita kabiti abanjola ng'erinnya y'abalungi nalyefuga nabatambuza nga seremu wabakunoba gabulenda bakayogera nti